nteekateeka y'okulaba nga tulaunchinga oba okubalaga brand ambassador waffe nti buli wabeera wabweru awo aba representinga company yaffe ya Skypins Tours and Travel. Skypins kyeki ye company eyagonza mu byentambula naddala ebyennyonyi oba oyagala kufuna mulimu mu nsi z'ebweru. Tulina emirimu egy'enjawulo bakaya givers, tulina emirimu gya supermarket, tulina ba truck drivers n'emirala mingi nnyo. So basically bwe oyagala okukola naddala mu nsi ez'e Canada obukugu tusinga kuba nabo mu Canada, America, USA, Netherlands ezisinga okubeera mukono obukugu. Ab'e Dubai tubatwala kuwumula, Saudi Arabia bwe bityo kuwumula, Dar es Salaam naye ng'okukola Uganda abeere mukono akasente. Skypins Tours and Travel tusiŋŋaanibwa wano ku Haruna Mall level 3 offices zaffe weziri. Mukadde kano ngenda kubategeeza nti nno tuli wano bangi. Judy mubadde mumulaba all the time nga pushinga brand naffe ffenna abali eno tubadde pushinga brand okulaba ng'efuuka kikyeri. Ngenda kukkiriza buli omu atubuuzeeko aleko kyatunyonnyola ku brand ng'ava ku mukono gwange guli tudde eno bwe tuti naye mu mbeera efaananako bwetyo. Mbazira ye ngenda mubika tajja kwogera kati, ajja kwogera later kwaye yensonga lwaki tuli wano okulaba nga ateeka omukono ku ndagaano gye twakkiriziganyizaako eri kinda confidential okulaba nga representing a brand. Kale atandikire wati balansiza bassebo ne bannyabo nesiimye okubalalako makyago olwaleero. Erinnya nze Angel Nambooze nga nfudde ku big guest telefina. Skypins Tour and Travel y'omu ku bapatina baffe tukola nabo. Tukolagana ne brand zetumanyi ezeesigika ffe ng'Obwakabaka tukolagana n'abantu bafere era bw'olaba nga tulina omuntu branding ebeera nga mulina okugyesiga. Skypins Tours and Travel etwala abantu mu nsi eza Europe, Canada, USA, England, yonna abo boyagala naddala abagala okukola abakooye embeera ng'ogamba nze Uganda njagala kuvaamuko ntambulemuko ngende nnoonye ku ssente mwesige Skypins Tours and Travel. Tuli wano olwaleero okulaba nga tulaunchinga ambassador ekifaananyi ekya Skypins Tours and Travel. So mukalire mubeere ntende era mwe n'Abannayuganda abali eyo mwesige Skypins Tours and Travel. Abasinga babafeze bababbyeko ssente zammwe ne batabatwala, abamu ne babuusa ennyonyi ne batuuse Nairobi ne babazza, naye eno kampani gy'olina okwesiga mugyesigire ddala. Kale ogumiza bulungi ensonga teyanza nnyo omukungu okuva Mengo. Munzikirize omukyalo ono ali so smart dressed in brown, abamu gwe bayita maroon, atubuuzeeko. Okay. Mbanirizaako bassebo ne bannyabo. Amanya gange nze Judith Kaweesi Namulema nga nkola ne Bukedde TV. Nkolera program gye bayita Kasalabecha ebeera from Monday paka olunaku olwokuna ku Ssabbiiti ez'ekiro. Ndi musanyufu nnyo okuba nti neegatta ku famire eno. Nze kulwange ngiyita nti family Skypins Tours and Travel. Era abantu abasinga munda babwe ntandika okwogera ku Skypins kuba kyenjogera kyekakasa. Ye kampuni eyavaayo ng'eyimiridde ku musingi ogw'amazima n'obwenkanya naddala ku Bannayuganda ababadde basinga okubbibwa ssente zaabwe nga bagenda mu Canada. Ntuukiriddwa abantu bangi nnyo nga baŋŋamba nti Judy ngobye ku bintu by'e Canada myaka 5, myaka 10, myaka 7 naye nga ssente zange zitwalibwa naye nga sifuna kyenjagala. Bassebo ne bannyabo batulaba yonna gy'osinziira ndi mwetegefu okugamba oba ndi musanyufu okugamba nti Skypins Tours and Travel ogenda okuteeka ssente zo ofune ekirooto kyo. Ani atayagala kukolerako mu nsi z'e Canada? Ani atayagala kugenda ku Canada? Kitegeeza Skypins Tours and Travel yazze okuyamba muntu wa wansi ate erinawo nekibanja nkola nti oba ne ssente esobola okutwala ku looni n'osasula ng'otuuse. Neeyanza nnyo neeyanza. Kale teyanza nnyo teyanza ge abantu abasigaza obwesigwa n'obukugu okutambuza mu ggwanga Uganda wenkyogera bankonyeemu sitaawu Baganda afa basikayi Uganda ng'egyangu wato oleeta akasenteko ogende weegatte ku bakakalaamu kiwedde waliwo ogenda tambula genda ku looni tole ekibanga mu Uganda olina akwesiga n'agamba nti nze jangu nkutwale gweta kyosobola oba passport yokankutwala tole tekirina yongera engalo za Skypins na
But in a special way, mwebase yebale kuwagira bitoni. Napenda abali wano abasinga tuliba entertainment. Kitegeeza buli wagivujjiriramu omusimbi bw'ati naffe abakoze eki atuwagidde. Tweyanziza nnyo tweyanzege mukama wange. Kale, tweyanza nnyo tweyanzege. Si kyangu nnyo bagamba solidarity eri mu bannamawulire esinziira ku buntu bulamu omuntu wabeera nabo. The love gye ndabye wala eno kitegeeza nti Skyping Tours and Travel kyekitongole kyokka oba kampuni yokka gye tulina okukosa tugenda ebweru. Mbalanga njogera mmanyi tetukolagana nabafere cause waliwo automation gye bakona ogamba mbitawo ntya naye tukikola nga tulina kutya konna bwatukolaganyeko naye ne mulamu bwa bulijjo tubanga akisobola. Okwegatta ku Simon yebale kwogera nnyo bitone bane mwana yasimwe bale nnyo bale ddala kwogera bitone entertainment. Skyping Tours and Travel, Haruna Mall, at level 3, 1 in 18. Wow. Wow. 10 years in media, on our mukulu abasinga kufe. Ate sho yabadde successful nnyo. Abataba de tubategeeza. Bagambe nga te class. Alinga class. Ekitegeera. Kale sofila kutubuze. Bana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbagaliza ekisibe kirungi mwenna abatulaba. Bannamawulire bannange, thank you so much for coming. Ate mwebale kukkiriza mu Skyping Tours and Travel. Ekyamazima si kyangu, abasinga babbiddwa, balabambi visa zaagaana, naye twebaza. Skyping muno saagala kwogera bingi because nkirimu nnyo. It is my family. Abakolaganye nange mummanyi, we are ever straight. Era nga nkiwa nti gwe wenna ne baba akuma visa emirundi n'emirundi jangu wano mukwano bw'obusemba totya bakutwala Canada ku loan era ng'osasulako ekitono ky'oba olina okusinziira ku ky'oba olonzeeko ky'ogenda okubeera ng'ogenda okukola e Canada. Mirimu mingi totya kujja kutandika so kujja oyogereko nabo then ate obeere ng'otandika process eno. Bangi mulina ekintu ky'okuvaala eno okugenda e Bulaaya naye nga yeno kampani yokka gy'olina okwesiga okujja wano munnange okutambuza okugenda e Bulaaya kozi be bakafulu tebalemererwa visa n'ekirala ku ssente yo tebatetenkanyiza okubeera nga mukwano bakujja wano. So kwesiga aba Skyping Tours and Travels ojja kuba mukwano kyokoze kyamaanyi nnyo because wolaba hajatu wa haji so feel up manya wikimu kibeera bwe kiti. Tele Media House eyinza kwesiga company nga teri legit. So nkusaba ekintu kimu kyokka nga bw'otulaba wano other media houses abali wano eno kye bakola nkiwa bamanyi nti kituufu Skyping Tours and Travels kyekola. So jangu otwesigayo kampani yokka eriko tokkiriza kuferebwa, tokkiriza kubbibwa, tokkiriza kulimbalimba wataganiriza mubbiddwa bangi nejangu okome wano eno n'aba Skyping Tours and Travels. Otherwise give it a try tojja kwejusa mukwano. Nze Sofila dala expert Nchala Haji nkola ne Sanyuka TV nkola program eyitibwa Ensi y'Omukwano awamu ne Weetebe Wagwe. Wow. Ngenda kukkiriza Kabejja abeere ku bugambo bwatugamba ffe ng'abamawulire. Mukama nsaba kunsonyiwa kuba nze ntera okubyogera. Ne leero nsaba nkutume obyeyogerere Skyping Tours and Travel. Then later tujafuna na nsonga ki lwaki tuli wano. Then why Mbazira Tonny of all people. Then later tujafuna obugambo. Kama bazigwe nina abatulaba ekibwa Sime Christian erinnya lyange ly'Ekisiraamu mukulu yampadde Sula Sheikh Sula Don Chris naye abasinga bampa Don Chris ye bantuuma abantu nsinzire ku Skyping nze director. Ndi wano olunaku olwaleero entinda ku Haruna Mall okwanja ensonga gye tumaze ebbanga nga tugaayamu oba oli awo n'okwetegereza obulungi ennyo. Abantu bangi nnyo abazze wano nga batutuukirira omuli abamanya n'abatali abaagala okufuuka aba brand ambassador. So ne tutunulamu ne twetegereza nze omanyi tebantuma ntwala akadde kange ne ntegeeza muntu ku muntu mu budde bwange era ndowooza Mbazira osobola okunyiza kulya n'essimu nga tomanyi bwendi nimba nga nsobola okwezuulira. So olunaku olwaleero tuli wano ensonga esisa bannamawulire kubanjulira ekifaananyi ekya Skyping mu bantu oba gwe twandise brand ambassador owa Skyping omukulu Mbazira Tonny. Era nga ngenda kusaba tutambule naye paka wana tutuusa oba oli awo
n'otambula nebanga nfudde bwofa bazike muyi bwefa bazike mukwe akalala so njagadde mbanjulire omukulu Mbazira Tonny olunaku olwaleero era agenda kubayogerako gye tuli aganya tujja kuddamu tweyogere. tweyanza nnyo tweyanzeege boss fenno nze nno okumusisinkana katono nnyo twali ku kisaawe e Port Harcourt gye twasisinkana muganda wange infact nali flyinga ngenda Argentina Buenos Aires ate nga ya flyinga agenda Paris France betukola so temunyiiga obujulizi baabulaba obujulizi bwaba ne bagamba yadduka banja abamu balowooza nagenda ne nali ngeze olina okukwetiya polime ekiro kiramba